ye singa okunyumirwa abagiwuliriza ssaako n'okubeera naawe aginyumya wennyini bw'oginyumya obulungi osobola okugirungiya ne bwe beebadde mbi. Program ensi tebankadde, tukomyewo natero olwaleero. Din Lubowa Saava ne Haji Muhammad Kizito Kaloole, erinnya eryo linnyumira nnyo, nali manyi nikinemu naye nagenda okubuuliriza nga baligamba ddala kituufu linnya gye liri. Nasooka ne ndiwulira omulundi ogwasooka ne ngamba leero linate mbadde siriwulirangako kuba gwe mulundi ogwasooka naye. Olwaleero tukomyewo nate era Haji kansaba babuuzeko kubanga bye tugenda okwogerako olwaleero tugenda kuba tooki mu biki abasajja bye baateesezzaamu mu lukiiko lwabwe olwa iPod. Kabe kasinge n'okutunuulira ebinaavaamu oba ne bye bateesa bikyalina makulu oba tewali. Then tutunuulireko n'ensonga endala ezigenda maaso mu ggwanga. Ekiwamba bantu bano nakyo tugenda kukyogerako n'engeri pulezidenti gye yeesamudde obuvunaanyizibwa obw'obukulembeze obumukwasibwa nga ddala y'alina okuba ng'obuvunaanyizibwa ku ye wabula n'abyejjako n'abikwasa abantu aba ssekinnoomu yasigale nga teriika amunenya. Haji, nkwaniriza ku mulundi guno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nga bulijjo tuli basanyufu nnyo okubeera wano namwe abatuwuliriza abatugoberera ku mitimbagano gyaffe. Mungu abongere obusobozi n'obwagazi ate muwabule. Comment seze babagamba wansi muteekako ne muwabula si ffe tusingayo okumanya ate bye twogera biyinza okuba oyinza nga nti omuzeeki wayogedde wakoze eki ensobi kituufu kye kino. Waliwo era bwe twakayanako ne munnamawulire omu kwali kufa kw'abantu abattibwa 7-7 kusaawa ya kwini abaakubwawo ne muwula ng'ayogera bye ne muga naye bw'oyogera si bebaki bebatuufu ne tuwaka nti wakala muga agenda ono nyini yadda nga be nali mugamba bebaki kubanga nze naliwo. Essaawa ya leero we tutuukidde naye nga tetunabagenda maaso njagala okujjukiza mmwe mwenna kubanga nnamba y'abantu kakati abatugoberera etandise okuwera kino twongera okukyebaza. Tusemberedde okuyingirira ddala omuwendo ogwo ogwetaagisa naye mwongere okusubscribe nga tufuuke bammemba kiraasi ebeere nga nnene gye mukoma okumanya gye kigenda okutaasa eggwanga lyaffe kubanga kiri bakizibu okuwuddisibwa mu kintu naawe yennyini ky'otegeera. Era olisobola okujulira noga nti kino bwe kiba kiganyika nebuze ku gundi oba obujulizi bwe buno. Ebimu bye twogera tetubyogera lwa kwagala kusaakaanya oba kusaakiriza oba kuyisa budde nedda tugezaako kuba okutegeeza ensino gibangula. Olwaleero abasajja baatudde mu iPod. Omuntu ayinza n'okwebuuza iPod bye biki naye baatudde ne bakuŋŋaana ng'abakulembeze ab'ebibiina ebisatu ebyasobodde okubeerawo ebikyalina ababaka mu paalamenti. Then ne bana abalala abalinayo bammemba baabwe yadde tebalina babaka mu paalamenti naye baaleeteddwa ne babeerawo. Naye bye baateesezza bavuddeyo nga bonna n'abagenzi okubalaba babaŋŋoola buŋŋoozi. iPod ekyalina amakulu. Interpreter gy'oyogerako okusooka etandika mwaka ki ebaddewo ebbanga. Ezeete ekyagireeta kugonjoola byabufuzi nansobi zibeeramu n'okugamba ku oyo abasinga amaanyi nti owaayo tujigiriza nnyo naye tetukyassa naye bukyanga batandika giteekawo amakulu kyegafuddemu. Sikutula butuuzi kukola baali badde batula nti owaayo nti bye twateesa ku luli kino nekino nekino tubituuseeko kino bigaanyi naye temunaakutuusa ku kyasooka muze kuteesa bazze kunywa mu kyayi ab'ebyobufuzi byokukola tebakyalina. Ebifuzi by'okusinga obungi kati byakyusa era twabanga n'ebifuzi nga by'amaanyi DP kibiina ky'amaanyi CPW ekiri kati biringa UPC oyinza nakoza tekikolanga ki tekibangana mu ggwanga naye nga kyekimu ku kirina n'ekizimba ekisinga obunene mu Uganda Uganda House Obote Foundation kyalekawo omusingi ogwaki naye bw'okinoonya waga nti Uganda House omwana ajja kubuuza kitegeeza ki Uganda House ani yagizimba nga izo giyita nti osanga gavumenti ya naye nga kyali kibiina ekyali organized ne kikola ebyakyo kakati olwaleero bwe kinoonyesa kikola ki tokirabawo kakati ebibiina birina okulwanira okugenda mu iPod yes DP jema yadduse n'okudduka yadduse olw'okuba nti kati lwaki yadduse mabegaka awo bagibadde bubi kakati ogenze ku pate yakwesanyusaamu naye nga omuzinzi ogukuleeta ogwa naapo abaana bali mu kkomera ogenze kuteesa kuki yabuuse mu katego akade kamamaze omukwata naye abadde agenze yabadde rap ya Kakutte yabadde mukutte ki naye n'asooka mbuki kyova olaba nti omusajja oyo FDC naddala semujwabo abantu abo mbaagala mu lwaki principle kintu kikulu nnyo
bobera ku nsonga gyoyogera ko nga ye ntuufu kkiriza osiibe enjala ye ogiremereko kubanga bwe mubaddala mulese iPod muteese ku bizibu bya mostly bya bibiina abanyigirizibwa bannansi soko bavuyeko bannansi buvunaanyizibwa bwa Pulezidenti Museveni twamukwasa obuyinza tulabirira okubeera obuki naye kati bano banne abavuzi bajaga nti mwana wange ow'egindi coordinata yakwatibwa tetukkiriza kuba nkuŋŋaana ogwo mulimu gwa iPod okusobola okuteeka buki naye bukyanga bagitandikawo egusiza nsonga ki sinagira baneemu iPod egenda tumalira ssente era nja kumaliriza nfunikira sijagirwako nnyo yeetaaga eveewo eyamba buyambi bano mu kamera ebibiina bano kati ngaba abasajja gye byava e Netherlands bwakola nti iPod yatudde kuba babitandika ndi yatudde ne babatunulako nti ate oyo nti memba wa DP bali okubeera nti yakola ekibiina kya DP mu Uganda kisawuninga bunene nnyo ate foto izo kiranga tekyalina makulu kuba omusajja alina ku treatment ya gavumenti yegimuwa nagamba nti oyo nti wa UPC gwera kulaba nti ate ono omukyala afumba yafumba ene emmere kakati ogenda okwesanga fe abali munda tetukyalina ku makulu naye iyo gavumenti egigasa kubanga mu international scene bagiraba era eri yabaddeyo kulembeza kyatambuza ebintu nga bikola ki yes yagifunamu naye kakati mmwe bwe mutaba bakozi be lwaki mukkiriza omuntu afune mu kintu kye mutafunamu mwena temwali genzeeyo mwena mwali sigadde wano muga nti iPod gye watuleetera taata tijja tukola ki bw'oba oyaga tukomewo esokedde ku mulamwa mumuwe conditions okkiriziganya n'abagamba nti abamu ku batuuse mu meeting eyo nga mwami maawo na biki babadde bagenze kuwa lipooti ku bye baabatuma ekyo sikirinaako bukakafu abantu bwe babadde babasonga mwenno abantu omuntu bwategeera si bwe ntegeera nja kwogera kyentegeera simanyi nti ani yatuma naye ebikolwa abamu bye bibawaliriza okugamba abantu gwe byokola ne bireetera omunaga ni naye gundi kintu kino kyokola ng'olabikanga omuti omutume abantu abamu naye sirina kikakasa kankitwale ndi ekibiina kya DP kyewandiisa kyalese n'ababaka yali kiyinza okuba nga ebigendererwa ebimu kibituukiriza ebya NRM naye nkyakibalanga ekibiina ekiri ku opposition nkyabala ekibiina kya FDC nga kiri ku opposition nkyabala jema nga ali ku opposition mbala UPC nga ali ku opposition naye munda muli ayinza okuba nga tatuukiriza bimuwaliriza kuba muki bimutumiddwa kuba ku opposition ku bantu ku bantu eno ababalaba be bakujaajinga kyagulanyi yagamba bamemba ba parliament abantu bajja bajaajinga okusinziira ku bikolwa byammwe exactly era bye bilisalawo akalo bye bijja okusalawo yes baabagamba nga mpola wano abantu baminisita ebintu bye mukoze si birungi abantu si basanyufu ne bawakana jajimenti yakoze eki yakutte ameria kwe kugamba nti abasajja batulanze ku lwako nnyo omuntu yenna ategeera nga nze olwaleero iPod yonna eya NRM eyalibadde etuula mu kisenge ye Pulezidenti Museveni obukulembeze obuwaddeyo otya tusigazi bye tufunye kuba tulina bye tufunye ng'aba NRM ebitali bikolerere nga mubye bibbe kumpi tubifunye tuyinza okuba tetubibye naye tubifunye tonyikiriza nnyo kunga tubye naye tubifunye abasajja bangi ku bo betulaba abagagga mu NRM tubifunye naye bwe tuba tubifunye sebo gwatuwadde akayiti tufune ebintu ebyo tuteerewo omuwaatu ogubisigaza omwaganya gusigalewo tubisigaza tutya meeza n'olwaleero Uganda eno okuddamu okufuuka amata anti kakati ffe kitegeeza nti abazzukulu be tulekedde ebyo tetubibalekedde ati biriwa gwolowooza ffe tusoose UPC yaliwo yaliwo neegenda amini najja n'agenda abakyoli afuze eki ye ng'omuntu abaana abamu basobola okujja nga bagenda bakola ki beerwanako ne bajja ensi bwegenda ekyuka egenda ekyuka naye mulimu ddala abantu abagenda okubuuzibwa ebintu e Kenya nkugamba yakola ebikolobero ebitagenda kubeera wano kuva mu 92 mwe yakola ebintu ebivve ebibi ennyo abantu baafa abantu babbye waliwo sikonde yaliwo eyaja eya Golden Bank eyo yaliko Saitoti yali vice president naye ng'ali ku musango gwa kubba obukadde 6 Saitoti si yona yafiira mu nnyonyi ensi yona negamba nti agenda muki mu kooti bannamawulire ne babuuka okuva gye baava fayiro baayitayo mpite bannamawulire basigala ku kooti nga balinda Saitoti teyakola ki teyalabika
na amaliza na gandhi okuva mweno yonna skando meza wale ude kubabuza ya Goldenberg biwoti afude biwoti mulina kobo kakafu yato uko yato uko nali Nairobi agamalo kuva biwoti yatani amujie wabwe kisumu alimbi limbi mwindi akubye lukunga no lugendo kola chi amuleta amukubye amasasi amuteka mu state house agendo kulabanga uko na gandhi uko mukwano gwange sina mukutuma kongo mukubi echi masasi goma nyi mutwale nze tondetira bizibu okuba musanga ku state council enkeranga mulamba pamazo guocha oyo biwoti yafabulwadde nga moisi afuga ate bukulembeze buzibu kolachi bwochuka yabateseza moyi yabateseza bibi na alekanga agenze nabiyo nabisiba mukuko pup nabiyo chivunaliwe muinde nyosen ne Museveni chabako chabalino chalino tuko chalino tukolera atuteseze Nenganza ndaka ngachari ye miyake. Anti, awatiyo maya bazukuru. Yeah? Bage da kutunda mevu. Toba laba aba mini. Wazizai wali kwa. Iba wali kumukua. Tepa tunda mevu. Guba tunule mevu, mwanyi, bumasu, biangwe. Ah. Jafu wali mulaba awe ntebe kuguni ku Ero Beach wa. Jafu wali no ye kari kumusaji ya soma. Jafu wali ya soma. E, tabani ya mini. Najana ina ateka uskando ze mungerie. Na changala Museveni ngachari zaire. Na ya jira kwa agreement. Ni yajira kwa agreement chichulanti ya skola chi nebo nasibo bali bayitirivu nya bali obubi geno no nyemutaba ni wa Maria Mungu ezo kutoko onyera musanga avuga chigali Maria Mungu ne yata abantu okufa obufi oyogendo buze mutabaniwe mbadeni no musirikalo omuntu atula bulungi akola embuzi yali pe master yete kama senyo bade mukozesa ne katarabika akuze kuzazeyo ewabwe Tutulane tuogere na kubulira buli kimu kyonna. Pay master. Yasasulanga abantu. Yes. Ade te kamusenyu. Ninga mbada ya utakucha kusoba tacha aswana wirubalo. Wo munonyezo obuntu ntu obuchi. Obutono tono. Yeranga tuwagalana nnyo ne yangambe mzee nguvu kwisha. Amanyi gampe. Wacha nirudi. Nkakase yakola chi? Yadaye. Kakati bwotote seza bazukuru. Tebalina njawulo. Embera yeyo jyo tukwala. Bajja kutunda amevu. Wewawo, tugena maso program nsite bankade, nyongero kujugeza, teka akalimi kusubscription yoyo tuberenga tuteka ko, tuberenga kwetulitwe yongere maso. Embozi jetuliko, bajita program nsite bankade, eranga binji bietuogira kwebi biola banga biebiliwo, yade tubikubanga tubizayo kema vegano biko miyahu wakati, tusoboroku wechifana nye chirunjo chitegere. Abantu bagena maso ba wambibwa, batu walibwa, president inavayo, na gamba ye fetu balina, nenga tabe itadeko. Atira na atabe tondela. Abo beba kwa atida abantu babu. Chokanga atiwa na juzi beba kuba zebula. Uyu yavayo ne ye tonda. Chino chitegeza achi. Na kukama ndo mkule mezebo naka stabu suke miaka asatu mweta na asatu. Enseta ndi kukuchusa achi. Obuzo muntu olu wale ero. Gwe president waito mwagala. Na kuwe nsunga. Eteri u. Akuganti arude wonyo. Niyo muntu okula wenyo chinzo mkuchaisa. Jajawa ngebalu wawe. Hii, wacho chamu ndo kubalu dewo nyo. Kati yon songa nafu, ni yoli ajikolachi. Najikuwa. Neka kato inza kujanga, abantu menu je wabale etera. Buta tamuntu. Buta sibira muntu buwelele. Muntu buta mnyagako bibie. Road broker kufamu makubo. Esawe nunga menu ya, menu nga ekomiyewu. Atene choku take chutichari yo. Munamba 10 za twala president Museveni munsiko echogo babantu kutakate chali yoku batichali wu chali ruddawa echo chiachetandi echo chizebuziwa no era chize mulembe kwa fe ogoba abantu kutaka abantu bonna baba de kumataka gatabamaina ba nanyene ko zenna lyo mwana omutya lyo shulo kumanya anti ne takali ya wavuvumira adonia zenna linchi maji bayi kutalika 10 years Nali manje taka kutuli ekibanje ekimu kya wavuvumira. Ekyo nali nkimanyi. Lwaki? Yali mwami wa kyalo. Mhm. Era lumutu asitule ekibbo ne mama wange ekyalimu ebijanjaalo neki ne kasooli kuba wabirangawo omusiri gwa kabaka. Nagwetikkako ne mama wange. Ne mugumutwalira. Tumutwalira. Era kuolo naddamu n'agamba nalungu gamba sula tazanga kibbo kino wange. Sula yomu kubavubuka, ilabu ya muyita. Aba singo kubaba kuzi kucharu kuno. Kwa geti yita, ansa hii ya amazoku yita ansa.
ebi merebera wo kwa ganti gamba sura tazza chibbo kino wa wange sura yomu bavuka basingo kola ki okukola yali kitanga nzala kubanga okugo musiri kuno kukuka kasanti olimie ebo ebutaja abantu bachifuna bubika baka ajoga nebadira tutwale mere mbuga yalinga ansa kukakasa tata wasava emmere lisa abantu bekola ki ajirina tajja kunula kasoli wa abantu kumubba yes kakati gwatalimie kikakata koba kuvunana lwaki tulimia abantu bagenda kuli yachi eyalinga courage ere mmere yalimibwanga abantu bajja ne gwa bibyale yalete sanga ne byaji ne baterekako yes kakati kilicho ekyo kuwamba abantu choyogerako abantu baziba wambibwa kulembeze bonna echenje bote byali wona amini naamini byali wo ni amini okusinge nnyo byali nnyo byabo fuzi wa guru eno wansi ku byati byali yo erokaba bali ngawo basaje abakwatibwanga bamwe rogendo kweto role nnyo baba bulamu ne ngudu rumu ya fo anero wachi bamubulamu rumu street kali ka chijukizo chali chijukizo ngaba mazo kumweti mtu amazo kufa ni yali mulwanyi wafe abantu banje abamba afiro bwerere ne mulimu abafu ngabali mbyabufuzi dalala basema kula baba tira kusaya queen bako abantu 10 na 12 yakusaya queen samvu musanvu chiche cha basa abamba ali byabufuzi buterefu ne baba kuata obote 2 pasati zayo la abantu budroni bolu ali nakugamba nali mvudde mukyalo nganzize wano nienda kutwala ddagala panda gali negwa ebasi neva wano wansi kuntanga uzingo vwe makerere nelinyalinya sauti ojulira mangu nyoro toka muzikiti utane kokula chi nezo kusamuto wange ti wai soko ole basi zi nituyimirira nabatani kokukka sa musanvu kuva mayuni ako gola bawo nakula byo lyokujoga te makerere obasimbeze sterao au naye badebility ya mayuni wola bawo nawo nebizimbo olwalero navamo sa musanvu ni abantu be batwala bakawo nawo batono omukubogwe nasinga nabamuita mukondomi wange medi yali muyekera bamutwala ne mungu ya musesema ni abamu bakwatibwanga bayekera kitufu abana abamu bali badduse bisere ebyo kyenda mwe kirana mwe satu yeri siza bya abantu abamu badduse meriteri bichi bichi kati abamu baba kwata screen abali bavudde yenu bamazo kwata babo ogezanga kati bakuba parade bajja buzzo bakutunulide baba yekuba toliyo era bantu atabakola ki kakati kine kye kiwamba bantu kina kugamba nti obukulembeze kasitabu malo okufuna olubuto iyo enkyuka kyuka erina okuwamba abaki abantu okujja ku president Museveni nga sazawo nada ku ballot paper lwajjo kulekera okuwamba abantu ni abantu bajja kuwambibwa nnyo kubanga abana batali ready abe abenyiddwa egundi boda boda ajirina bodo lujitula bwepa bajimujie kwa kozechi bajitutte talina wakola ki wasigala ekyala amazo kola ki amazo kutunda akabanja ka kitawe mukyalo agenda kuddawa era chovola banti ayango mango kubukire kigali kyenchuka chuka abo nabo nabo nabali munapo napo tebajieta gange kibina tebajieta ganga ki basubira yakalembereza nti singa dalala napo ene jawo kulembeze embera yali damuchi monteko basegire njabano abasinga abambaze kuno nyamirimo ne mulimu abantu abazizolwa kozi bana baboda boda abasikolo walero tebabasika tebali nye kubabagala nnyo okusibibwa bagala enchuka chuka baloze enchuka bwenebeerawo tuizo kuba bulungi okusinga kokola ki atenga for sure enchuka bweberawo wali wechi beerawo nalinchira biyeko no wanukulule bachitafe basale ebintu byonna mbutale nyanya bebazi sala buli kimuno chikola ki exactly 1986 embutu zavuga mpaka kyenda mu embutu amazina gawaddewo 12 gumu we wawo program ensite bankadde je tubadde ko lunakulwa lero tukatusoke tuchuke mu katono nyo n'oluvannyuma tukomewo naye nga nkujukiza nti kola subscription tuweze omuwendo gw'abantu betwetaaga twagala nnamba ewerere ddala kiraasi eno tujagalanga eri mu bukadde 2 plus okakasa biki byetwogera olwo tutegeeza abalala nabo bategeeza abalala ate nabo bategeeza abaliddawo nti twaliwo ne twogera ebigambo bino okusobola okukyusa Uganda eberenga bweri emboozi yeno y'olwaleero gye tuli nayo Zedin Lubowa Saava wamu ne muganda wange Haji katukyuke mu katono n'oluvannyuma tudde.
mbozi ya chiwamba bantu yeye kyagenda maso twagala tujiwunzike bulungi olwalero buli muntu ategeere lwaki bino bikolebwa nga watali kusonga muono oba muono olunwe wabula tutegeere lwaki bino bibaawo era ensonga egenda kukomekkereze bwetya sabiti eno yennyini gye tukubye amabega gavumenti yavaayo nefulumya lisiti eyayo gyeraga nti mbe bantu bemanyi be baawamba kyokka naabo be bawambidde abantu baabwe nabo ne bafulumya lisiti eyaabwe ng'olaba nti bali balinga abaakutte akati okutabula mu nnyanja ng'onaga nti b'otutte kumpi kyalo kiramba ku bonna ani abuzaabuza munne gamba ekituufu kyo abantu baakwatibwa bw'otunula ebbuku mwe libadde mu kalulu kano libadde ddene nnyo munaddala mu sayizi y'ebyobufuzi wabadde tewannabaawo kibiina kigasse bavubuka kwenkana kibiina kya NAP besi gy'abaddewo mu byobufuzi atambudde ne tagasse nnyo bavubuka kutuuka ku stage eno kubabadde stage eno abantu babadde suwa waliwo n'abakyaloota nti obukulembeze buno tugenda bukola ki butwala twabuwangula ekyo kyo bakyakirowooza kakati abantu ebbugumu lyabeerawo n'abaana abeenyigira mu muzannyo gw'ebyobufuzi babadde bangi obadde oyita awantu n'osanga omwana ng'asiimuula n'ogamba bwagazi bwa kikaaki soda alyawo omuziki guvuga endongo evuga oli amasannyalaze yagasazaawo era agasasulira n'agasaza ne gajja gabeera ku muti waliwo omulala eddajjeera awo yabadde alyawo ng'omuvuka alinga mulalu ng'akiina kinene sipapo yajja n'akijja nawo n'abe mundu n'akitwala n'agenda agula ekirala n'akomawo n'amugamba nti ebintu bisatu kugendako bibiri ku kifaananyi naawe mwemusigala nga nze nfudde ekifaananyi nze nange tusigala nga gw'oli mufu gwagamba yisi papa ayina ne mundu mulandi kuluuza ye bamukuuma n'omukuuma alina mu basatu yakiyimirirako n'amugamba nti ku bisatu ebibiri bye bisigala wano ekifaananyi nange tusigala nga gw'oli mufu otwala ekifaananyi naawe nga nze ndi muki nga ndi mufu se papa yalowooza bwat naga ndowooza teyalirede kuttaki ekifaananyi yakireka ekyo nakirabako najjeera awo kakati abaana abo abali mu kiti ekyo babadde bakakasiza ddala nti obukulembeze besi gye watulimbalimba dda otulimba olina omusajja naye fuka tukuteriki owaffe tufunye owaffe obukulembeze bututte kakati abaana abo gavumenti ebadde ebalaba kamera zibalaba netandika obbana n'omukwoma ekisinga okunnuma kamera kwe kulaba abo abaana nezitalaba ate bakuba baana masasaana mu abataano yogera ku nsonga eyo bulungi kubanga kamera ekisinga okunnuma kamera zetwateekamu sente mpitirivu buwumbi na buwumbi neziraba abambala obukoofiira obumyufu neziremu okulaba bakuba abantu ana mu abataano amasasi kyannaku zaali bali nazo ziga nti gundi negundi nabo mubatulagako kubanga kamera ezikwata bano ezo zikwata baliwa kakati abo abaana bonna bojja olaba bakwatiddwa babadde nnyo ku mwanjo ate nga balabira ddala n'ekyessente si kyekiriko kuba bagezezzaako abamu batwala bafune ku ssente naye simanyi nanga abaana bano ssente baazigaana batya babadde balina ekiga tetwagala ssente twagala ki twagala nkyukakyuka tebagaana bukulembeze ba edi mtu tebagenda kufuna bukulembeze kubanga obukulembeze bw'eggwanga obusinga obungi mpapula mukulu Saava yabonaabona ne banne wano Sudan n'atandika bawa kontrakiti za kuzimba maki masomero mapoliisi tamanyi bitabo naye genero naye ekifu mwatudde mwetaaga mwakola ki byebizubizo osiŋŋaana wano nti ne pulezidenti gundi bw'aba azze ng'afuuse pulezidenti w'eggwanga lino Kyagulanyi those are the same problems agenda okusiŋŋaana ayina ababe bazatambula nabo abatagenda kukwata ki tusuula ekitabo wali tukuwe minisitule y'ebyobuyimbi nga tobirina kakati abo abaana naye nga babadde balwanyi kakati abaana bapiikingiddwa kyannaku nti pulezidenti Museveni yakkiriza abamu nti abalina niye abalala bebagenza okusoma mpuliddeko abagamba olwaleero nti mubaasomeddwa bonna abaffe tebaliimu babadde mu conference wa Kyagulanyi oluvannyuma lw'okusoma lisiti
Ababu waka baake dewa. Wacha akulani. Baga manti abafate bako lachi. Chabali emu. Bali rudawa. Ato chasumula begana. Wawa kia. Kasita wale seko li sinibu wale madole tomu ntu wako. Kasita president yaga ya kujina gamba. Nti abantu fetu kolachi. Fetu balina. Iyali nsobi. Hey. Hey. Tuchano nyeleze guanga liya ingila mwa bantu wa bachama bawamba bantu bafe. Iyali statement yentufu. President akala maa soba mtuze mu kamera mamude mabuzi. Tuchano nyeleza. Mulimu elementi yezize mune zitu wambira abachi. Abantu wa. Abana. Na chisigaliza. Niye kwa kasofa yono gamanti. Tubalina. Tuwaba tuwala. Baleti. Bobo mazo baleta. Tetubeta gamachi indi. Katatiba nubasibide machi indi. Basi, luwacho musibide machi indi. Echu chibuzo. Koti ya maje tesibiru wa yumu untu. Atali munda maje. Atotia. Leto obujulizi. Oletebi okuluwa nisabi abadali nari okagene machi indi. Atina bawe laba babi wakanya. Nibada mwai koti. Waluwa wechi confusing gida abandu. Oliba mkuu ata broad daylight ingari murobari ne munduze. Mm. Oyotatu waliwa maje kuwoze seba. Uwe vale nyo. Bamutwala mu koti ya bakutte munnabya abufuzi avuganya government ne bamutwala mu robale kirala no kuvuganya ebyo bukurembeze kirala politiko chintu chinene nyo chizito owa robale inza no butagenda obutamujja ko mutu ne wagundi ona agenda ku uno alide mu nsoro kwe oyo mubi nyo okuvuganya government na chekuwa mu Africa chibi nyo. Katibasa wachaji. Makwe kansamu. Bali imbira kubu limbi zibantu. Aba kule mbezebo nabona. Ajiende zibaleta wazitambu za kubu runji nyo. Nebu amalo kutuka wali. Chovola luwachi mandela mita sayinti. Luwachi mandela mitu kilivu. Nti ya kule chintu chita uroze buwa. Miaka abiri musamvu. Aba tesereza. Muga mba tesereza buya ganti. Bumba takiriza chengamba. Zikantebo mugenene bintu maso. Nemu mukiriza. Na gama ntino South Africa tutucha asura kujamba zungu. Tuina kutambula na po. Na afuge miaka. Jeji soke chisanja. Na gandhi ngenda. Nemuga atakisubuka. Na waga South Africa bus. Nange njagala njitule kema peganga dulevo mula rajikola. Njuhuli lebuwe tambula. Mandela ya chikola. Ensine kaba. Ojitegera. Teina chintuchiri yao cha manji yao. Ne chintucho okoze. Chechukufule chochori. Yes. President Museveni nabagamba nti singa teyajjawo bisanja oba singa teyajjawo myaka 75 yali amaze okubutikira Mandela kubanga Mandela struggle eyi yali ya mulema yakeza kukwate mundu ne bamuyola President Museveni na struggling na kwate mundu na avunika government na kugamba it is not a mere change of guards, it's a fundamental change. Iyo statement inza kwera bwa muntu yena yajiulira. Baji zanga ko. Bapalu mwanga bayi miridao. Baji zanga ko mkubo tepu. Ibaka zanya nga keko kako kakariko. Not a mere change of guards. It's a fundamental change. Temuloza. Na kugambo oli buwa musinga nono besa amba. Oli wachinana mkaka. Oli mulale ya yogerebio. Wasango. Nono mulala. Siba bidi. Tebafanagana mwondo uoza. Aina ama nye laka gajuki roli ya liyo uwele kakuta Museveni. Onatibu haburu wa Museveni. Kakati. Siyo mu. Kwa jakuroza. Tulikuwa mu babiri banja uro. Kakati ya uwembuliza. Eh. Ndabe ya bakute nubia nili edi mutuwe na wala labari mkote za maje. Na wala labari nga chikumi plus. Bino no, na mini obote na buba asipida kaba ntuba. Baiti divunya waguru wa uola bao. Gendo iteku naka sero primary school. Wetu lula. Katipa gara ufutu waza njina ngao buzanyi. Waza njina ngao buzanyi. Ngao kila hausi tema na jizi mbao. Futu waza njina ngao imanyi wetu lula. Ni mujia ni mkua. Nga kupu makubo gafi. Yali nga soti kati zafu. Tufu kena ni ziberi nji waguru wei. Ntukirida. Kakati au. Yali state research. Amini siya jiteka au. Iteku waundo uza na bazungu. Museveni ya kulida kau. Nga yomuku bajikulida. Bajitia nga GSU. General Service Unit. Yali namba 3. Namba emu yali obote. Namba 2 yako no joke. Museveni yali namba 3 ngali miaka nga 2. Atula ku desk yabanyozi bubulago kubanga iyo state research kuvada siya muzanyu. Yechuka. Amina jita state research.
obota jia eda munasa katolwalo sima binji nyo sima bajiita walwo semwai tulina jati tulina bilinga munana ebitongole bifanna bwe bityo ne kunasa yina iyi yolanga abantu obota yayoli yadala abantu na amini ne babateka mukoti za maji ebuntu nje nyo ne abantu abate kwa mukoti za maji bali bali supposed to gena mukoti za maji abantu abako bakusawo ya queen abatano kulika abatano ne yababiri abasatu baji bejerezebwa koti ya maji ya bejereza ne batta kitabwe no mulala eli akuto abato musajja mu north eyo bato musajja le mambake kyalani kati oyi yabakuliro oyo yali musirikale ne munne ne abana bajerezebwa yabakupira abantu 12 ya kusawo ya queen Lady, baba parading baba parading pipa zali makumi ya satu buli pipa pipa bili baziteka nga mwomusenyu ne baba sibako ne bazikubako ne ebili seti ebili tezali koba esa tezali koba bantu bako bantu 12 bafirawo ninga bamu bava mu koti za majene ninga bamba ino koba muli bansereko nsiriko yali muyekera sereko nono tata wansereko muhammad oneda mulala wansereko mulala sereko mulala Taja wapitanga nsereko wali yao ya fira wao. Na mwanduwe ya kaba nyo. Nyo nga tuli yao uola wakati. Nkwa tanteperodi wazimbi ya masanyalazi. Wabatu teka. Nemoto keyama je Bedford ya bateka. Nengo mtu ya vwamu kubo mtu ya savane baba Muganda. Tosora muma nyingi yali ya yambade. Eda wabai tanga ku Freedom Square yao. Ne yao masanyalazi wakari. Emoto ya parkinga. Ne baba kubira kuno rugudo. Ne baba teka. Baba teka wano kukundi wano kunachivu bru. Wabatu. Omugongo baguteeka tugamba je bakubo omugongo bwe bati ne batunule eno ku nga kugondi batunule eno jetwali ku masanyalaze fwinga tuli wali waguru wali mchala nsire ku yakaba nyunyu ne bamugoba nawo uyu mchala we nyo ne bateka ku pale kuko no musaji ya gano okufa bamukube mirundi esatu bamukube esatu saja tafwa abo bali bakozeje baye kila government ya obote ya amini na abakwata era amini kuchimu kuchasi ngo kutisa abantu benseno omuntu go yali awuliranga kitawo yali king faizo bwendo woza owe Saudi Arabia yamuwerezo obubaka totta abantu mu kisibo obaya mudda mu chi na abatta kyali kinene nnyo tisa yali nene nnyo nyo Mugwanga, Uganda, na Afrika kutwalira wamu. But I witnessed. I was there, sebo. Nkuba ya tonyo kutonyia. Muruka ya soko kulete pipe ya ito msaji mutuwa soko kwe gama wansi wayo. Sika ni manjiba tugamba kutulibana. Tupatu wale basatu ni namu mula kwezi jukila. Mamu itango bachiri mutimpa. Nalina ye. Kakati binobiyo nasi bipia. Era president inga chagi na kubaruti paper. Achayora. Ila kubanga na bana abana. Tisibe ete gifu. Sibete kivugena nabu wafu bulimu guanga lino. Tegeza bebacha asiba, bacha alibanji. Bajia kusibira dala. Uliajayo mtuwa kugira kumibu kuzi wafu kusibira dala. Kwa kusiba, batu bagenda kubasibira dala. Tugama, batu bagenda balika. Batu bacha basiba Saava. Kubango bukule mbezi. Tetu wakala kubufu hamu. Ababu wetaga webali. Wakugama anti. Kota pini ingira na munu. Na nyondo, fuma na nyondo. Waje na mundu yagala kufuruma na mundu akapapula teka kujjawo yes eracho vola abantu abakulembeze bali katonda ebimo abibasonyiwemu abibasasire kubanga abasajja abo singa bali kumulembe guno osanga bali badde babi nnyo abali wabonna baamini obasinga afu tuli kumulembe guno osanga twali badde babi nnyo kusinga ko kubanga bali abasajja abamu balina evidence za batuwaza ngaba kukwatene mundu laba kutene mundu ne bakutta bamba abasiba abamulimu obote byakwata nga bayiikira ne babasiba babasanga yeruzira tiyabatta ninga kimabe babaderuweyo tiyakola ki tiyabatta neka kati gulwale ogubona okwata abantu babulewo bafwe lwa kwambala beret kofira myufu na tisati myufu kibachanna kunyo bino binzo koma nga amaze okulayira oba bichage tebisobola koma nga amaze okulayira tebikoma bitya Bina wakoma biti. Mazo mkonfaminga ntie president ya dako. Era tute chisanya. Chisanya chabe sijejo na chibatitu batula bantu bakuwa na mchibuga. Bobi Wine yafuka abone kabonesi. Buluwana abone kadata ambula wantu waluwa bajo gena. Abone ogena mkaguli.
Yes, aunt busanyuse mukunganye police ze abamumuli abana abadali ya utaina chaliko ya wedde yoddali kunjaga yanywa Bobi Wine ayita wo chikati chikati amubukideko police mugwira alido musirikali panchi oyaddawa guzira abachitalia ageza inza nokufwa panchi emo inzo kusalemo okufwa kubanga obali wanga treason okuwagira omuntu ayita okuwagira oli mulabe Bobi Wine mulabe Uganda linganga mukazi mukazi teba mutasuza basajja babiri mukasolya kamu omusa ukazo omusava tasuza babiri basajja babiri bonanga bamwagala mukasolya kamu nzijiba basola bazijamu kakati president Museveni ne Uganda mukyala Bobi Wine musajja ne Museveni ate obuzibu obuzeewo mulezi mutonvubuka omuwala bamusibira mukisenga omuwala ayagala kubuka kulumbaliwa kati nyo kumalawo muvubuka oli nze alabe emyaka sikaze omukyala wange nga ndi mirembe naye program and city bakade gye tugenda nayo maaso era nga olunaku lwaleero ebigambo bye twogeddeko obiraba abantu abawambibwa bakyawambibwa bangi ate nga n'abavaayo okubalaata kwabo be bakutte era nabo be bangi ennyo oli ne bamutwalira abantu be oli n'ategeeza nti nja kuba bawabo n'abamunnonze mu kalulu bwe muba temunnonze temujja kulabikako bwe bamuyita Luna Kasolo we Masaka eyo bwe yategeeza abaayo ng'amaze obayolera abantu baabwe olunaku lwaleero wano nsubira tetugenda kusukkawo era nsaba Mukama Katonda akume eggwanga lyaffe nga liri mu mirembe.